don't give a damn where you them from. Thank you, Fina.
Oyagala omukulu kugwenja olugobere n'ebijukize mu nyumba yo. Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafulu mukuba bifananyi. Nokola video. Olina wedding, birthday party, kuchala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala. Fe tusobola okuwa ebijukize ebirungi. Eri ebirooto byo. Ate nno mwana watu kusinteza omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankula bikubitaala. Ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo. Tukubire ku namba zino. Note musavu note biri. Emu note nya. Emu biri tano. Oba, noti musavu tano tano. Satu emu emu. Musavu satu emu. Oba, noti musavu musavu musavu. Noti biri satu. Nya noti tano. King Montage Photo Studio. Fetu sobolo kuwa bijukize birungi. Ate nno mwana watu kusinteza omuntu wa bulijjo.